Nelson! Nelson! Chokana and Quito never did it up where we did it. Nelson! Don't you mind if we are going to go? We are going to go. What are you? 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 Nayekwe, chichi, onja kazaji. Ufu dari yonayo nango jompele kereze bika monga nsirise. Nilabi yonkula wano kusimu ya. Onja kazaji. Oroza kwenyezo kwa gara kwe boto yongabu olikwe. Soka wetunuli. Njaka nangu gambe chino. Siso wala kwa gara. Nonya basa labo soro kwa gara. Nse sigenda kwa gara. Elane sonyua. Ela nango kwa gara mkuyamba buyambi. Choga manza mbate mkwesiliye konyo. Banango manjira toga linye jegava. Chano mjee waliko. Jee tuli. Oli otenga mwenyele kesabula la chichi. Naisha. Nchonga jina kamba jige. Gwabuli wosanga. Owaze bintu byenagamba ko byenagamba. Chano mukwano mutima. Mutima chigweso la chiteka mu bwongogo. Wetu nulire nawo tunuli. Chano ja kuno mutima sigama nti no lebo sigama nti obachi. Justinze nkwagala bwagazi mutima sigama nti njagala sente. Nayi justin mukwano. Kati gwe no mutima go wabaddeyo. Ne gukugama to ina kujja wange. Kandi wandi nzikire chano njagala mukwano. Yamba. Sisobola kwagala. N'omulundi n'ogu. Buuza omutima gwo ogwakusindise gyendi. Nkunoonyezeeyo abalala. Ng'atandika nti angenda wa mama nkutwalayo gwalunda ku nente nti gwe boyfriend wange gwe. Kandi wandi njagadde omutima guluma. Sisobola kwagala. Kandi kale tiwali tabu. Kale. Mvira n'okunvira. Ayite eno ayite eno. Ayi kale ayite. Ayite. Nange njano nya sente nzifune simanya genze. Olenga. Onda isoju sokula balo ibade biko. Oh. Yego Sandra wangi. Wandi nzeda. Nakulinze dda. Ebya jamu naye ngabo bimanyi bade mva mu tauni. Naye jamu bevude mu tauni iyo naye ugendo subula atenga nino kujja wano. Ne tugende mami yategese. Buli kimu cha wedde. Buli kimu. Bana nange nesungo kulaba ku mami yanza lilo mwana mulunji ngono. Kale nyama. Nsobola funa chemukolerawo.
Sadaka, era n'obulamu bwa mu gusiga zo ba ofofe. Genda abantu. Sandra. Awe ndamulanze Mama, oyo corona obachi. Mama, wange chimba twa mukubira munange. Mbulira, mbulira nzo no mwagalwa wange, nze wadde yangana nenze ku mutima mwagala. Mbulira chichi, chiche chimuluma. Mama wange munange, bangambe yataka sadaka ya muntu. Sadaka yachi? Mwana wanga mbulida ya waya kululuwa wone, hii bandange. Sadaka ya muntu? Sadaka ya muntu, na ya mbulida ya waya romana wange. Kwe mbulida, sadaka ya muntu, ngaba musalako mukono, oba just vanu na mubu nunyi musai. Sabanga mbebaga la muntu, muntu, muntu. Na ya mbulida ya waya romana wange. Mama. Nze kino si kikola nti obaki naye kikola lwa mukwano gwe nnina erisandula. Nze olwedde ndi mwavu. Sirina omwavu talina mugaso ku nsi. Kati siraba lwaki sisobola firira mwagalwa wange. Nga kye kintu kimu kyokka kye nsobola omukolera. Saayagala bya bugagga, saayagala ki? Just ngenda kwewaayo bwewu. Tomanya oba mu bulamu obuddako tuli eyagala. Ogenda kwewaayo? Wechibanga chechina muonya ya sigali nubulamu. Wana wango genda kutereda, tugende. Mama Sandu, anti munange nange, mbade noze kudagala ngandezi. Tusobolo muyengira yengira kana, beka anyo inaku. Anti nona abada ngambe, tumeka kakaluali waliwe tumutu ala, noza tuwa tusoka, tukomewa tulioko mtu munaze. Kati Mama Sandu, kati kanyankole ainza kuwa magezi kia gasobolo kunyo mwano. No wakanyankole bwe. Tugende. Mama, uba nani mazo kubira abeka? Jangu tugenda abeka tujinzenga babu lida anze. Nani mazo bakubira, nani sose nemba kubira kusimu? Kusonga chate, nga tukuwala mwana mbwali. Mama, nani sose nemba kubira kusimu? Ha, jangu tugende. Jaja. Jaja. Nani sanzo kubala? Mze no. Mze? Mduse jaja. Hey. Hey, sanzo kubala ba? Kale jaja. Kamere kumkeka? Kale jaja. Oh, Mugaka, yeah, Jack. Why? You
Hey!